City News zaffe, aba celeb bo nabo balina engeri gye batutabuseeko. Ndowooza tutandikire ku mwami ono Rabadaba. Abasajja bamuddu awulira, obawuliddeko? Omuddu Rabadaba abadde ki? Rabadaba nti yali ayagala mpapula okuva ewa Naalo. Ekyo kya buntu. Naalo ng'avaayo n'ajja n'akola ki, n'amwanika ku mutimbagano guno ogwa Facebook nti omusajja ono tagenda mulekera mirembe. Ate ne gundi ne Rabadaba agamba nti ye tali ready kuva wa Bulaaya. Alright. Mpozi nze kyenja okugamba kiri kimu nti twagezaako okwogerako ne balowooza nti oba tukola ki. Kyannaku nnyo omwana w'omwami okuba nga ate essaawa ya leero afuuse ow'omukopi. Kiruma nnyo kubanga nti njagala nnyo, mbigamba nnyo abantu nti okufumiza nsonga ya bwongo. Kyakufumintiriza nnyo okuba nga oyogera ku byobugagga bwo nga toyogera nti nze mwana wa gundi, nze kojja wange ye gundi, taata wange ye gundi. Kibi nnyo, mind yo ebeera down, tosobola kufumintiriza kukola bibi okugamba nti nze am standing like me. Abantu abasinga bastandinze for some people's properties, ebintu ebisinga nti ye tabanga ye. So nakugamba nti reality, success and failure based on reason and reality. Abantu baganyi kufumintiriza. Bantu baganye okufumiitiriza. Obuwanguzi n'okulemera nga wesigama ku mazima n'okufumintiriza. Buli lwewayita kyotali, nakugamba nti okulimba si kibi, naye kasita otandika okukkiriza mu birimbo byo, oba ofuuse wa bulabe nga ggwe eri omuntu kennyini nnyini, oba ofuuse problem ku ggwe kennyini nnyini. Naye ng'osobola okulimba, naye okulimba kasita otandika naawe kennyini okulimba mind yo, naawe nga weerimba, Naawe ne weesalako oba ofuuse ebigambo. problem eri ggwe kennyini omuntu, nga weesalako ebigambo: nze ni mwana wa gundi, am living at Muyenga, am living at Munyonyo. Ebyo nze kati nze nazimba emunyonyo Omusajja for 10 yasoma, years. omusajja 10 years yasoma. back nazimba kalina emunyonyo, naye tewali muntu agimanyi. 10 years back, yes. Nze my dream house yali kalina. Wava dda ng'olina sente, General. Yes, 10 years back. Ekuwadde amagya. Munyonyo, awali Munyonyo parent, nazimbawo kalina 10 years back, naye tewalina agimanyi saana kugyogerako because ebyo bintu bya bulijjo. Naye gwe ogamba I live at Munyonyo. Naye I kati live General, gyogeddeko tugitegedde. Talk to your things. Talk to your things. Nga gwe Nga as gwe. you as a person. Naye buli olaba emmotoka ey'ebbeeyi nti kojja wange mukwano, oba oli mu dreams. Oba oli mu dreams. Oba oli mulekeraawo okuloota. Birooto. Mulekeraawo okutambula mu fake life nga mwerimba. So nze nja kulowooza nti ekyokwekyawa kya buntu, bantu bannyo bekyawa, naye olwokuba nti bano ba socialite tekikyakufumiitiriza okudda ku social media, okwekyalira ku social media. N'oyogera ebyama bya partner. Noyogera ebyama bya partner wo. Ekyokubiri, bwe baali beekwana tetwaliyo era tetwamanya. Singa bamala kutwebuuzaako, maybe katwani bawadde amagezi, naye engeri gye batatwebuuzaako, I don't want to know. Abasajja abamuddu awulira, General, oboogerako ki? Be baliwo abo era be be baani? Basajja abaganzibwa abakyala, omukyala Kyannaku n'akutwala nnyo nga gye buva gye ye budda mu butonde bw'ensi, omusajja ye gwe ki, mukazi? Yawasanga buwasa, teyawasibwanga. Okitegeera? Kyannaku era kyennyamiza nnyo omuzadde okuba n'omwana wo nga mwana mulenzi n'owulira nti yawasiddwa. Kiruma ate kyennyamiza. Omwana oyo aba afuuse ng'ekikolimo mu famire, aba afuuse kizibu eri famire, aba afuuse nawabulabe, because ffe twakuba tumanyi nti daddy yawasa mummy ne bazaala. Kakati twakuba tumanyi jjajja musajja erina nyini maka, jjajja mwami, because omusajja tafugibwa. Era Abaganda bagamba nti omwami tammwa kantu. Omusajja alina ekitiibwa kye okuva ku butonde bw'ensi. Tinoluberebere Bayibuli emwogerako ng'omuntu ow'enjawulo yali Adamu neyeebasibwa ne bajjamu olubirizi lwani. Kati omusajja alina respect ye nga ye omwami, gyotagenda kukomako, gyotagenda kukwatako awatalina nsonga. Lwaki ogikwatako? Lwaki kibi nnyo, kyannaku nnyo okubanga gwe ogulira omwami we bwandaweya, gwomugulira emmere, gwomuwa data, gwomugulira essimu, gwoyagala n'okukebera essimu. Essimu y'omusajja ogikebera oti? Essimu y'omusajja katungulu. Kakati ye essimu password muteekamu zaaki? Bw'oba toyina kyeweekengera kyonna, essimu oteekamu yaki password? Kati nze yange yiino ey'omwami wange ebeera awo, kubanga abaana bange bagizanyirako game, abaana bange bajazanyiramu. Baani? Teri mukwano gwange asinga bba wange, omusajja gwensula mu kifuba. Teri mukwano gwange asinga mwami wange. Yensonga lwaki mwe muyingira obufumbo nga temaze kweteekateeka. Yensonga lwaki mukaaba nalabe anti munaana nsinga akaaba, olw'ensonga teyeeteekateeka. Gyevana gye budde, omukyala yenna okuyitibwa omukyala oba ekitiibwa ky'omukyala yenna, n'obeera billionaire, olina okubeera n'omwami. Kyova olaba ku parliament tosobola kulayira nga tolina musajja. Olina okubalaga omusajja. Tosobola kwesimbawo nga tomuyina. Kati were ffe kubeera ba advisors tebatusobola kuwa mirimu nga tolina mwami. Marriage certificate baba bagyetaaga. Teba nti balaba nga tolina buvunaanyizibwa, obeera kireereese, tosobola kusavinga gavumenti because wakireereese. You Wulira understand? bagamba nti neyo mu nsi z'abazungu. Ekitiibwa ky'omukyala yonna bufumbo. Kituufu. Ne w'obeera billionaire, ne w'obeera nga gwe pulezidenti w'eggwanga. Naye kiyinza okuba Olaba ne ekirooto. Queen yali mufumbo. Teyali mufumbo. Ekitiibwa kibaawo naye kiyinza okuba ekirooto. Oyinza okuloota nga gwe okuloota Anti let me tell you something. Let me tell you something. Buuza bubuuza. Ebintu ebisinza obbalemera bye bino. Okula tosaba good marriage. Okula osaba bintu birala. Kano n'akuggyako emikisa gyonna Egy'obufumbo n'agisa egy'obufumbo kubanga sente. togirina mu mind, togyogera nako. Kituufu. Owulira? Abakazi bangi abalina ssente Abalina mu abeeyombekedde. mind nabo ndaba bakaaba. Endowooza bwe kugamba. Ate sibalaba ku social media. Tebaali beetegefu, tebeeteekateeka. Omuntu oyeeteekateeka tasobola kukaaba. Obufumbo si kunaanya. Obufumbo kiyungu. Bakaabira mu bisenge. Yes, obufumbo si kunaanya. Eriyo ataka. Abantu abasinga abali mu bufumbo tasobola kukubuulira birungi byamu na bibi byamu. Obufumbo bujjudde ebibi bingi okusinga ebirungi. Funa. Naye abantu batuulayo ne baguma olw'amaka gaabwe n'ebitiibwa byabwe n'abaana baabwe. Kituufu. Oba ontegedde? Omanyi okuntegeera olina kuba ng'otegeera nnyo. Kati mulina obuzibu, Ntegeera entegeera yammwe nnyo. ebalemesa full figure. Nkutegeera. N'abandi abo balina obuzibu. Era n'abali ku kuku balina obuzibu. Nti okuntegeera olina kuba ng'otegeera nnyo. Kati problemu yammwe entegeera yammwe ennafu. Ntono. Nze nkutegeera by'oyogera. Egera ne bamenya nga muli nange, kyova olaba balaba gamba ayomba, avumye, akoze atya. No. That is fact oba reality. Which is good, era ndyagala nnyo lyadoose ne lijja. So, njagala okugamba muganda wange gwe andaba, obufumbo si kunaanya. Obufumbo kuba kwewaayo, bubeera bumalirivu, kubeera kwerekereza. Kuba kwerekereza. Na kwefiiriza. Naye abantu abasinga oba tonnaba kwewaayo na kwefiiriza, oba tonnaba kwerekereza, tewali nsonga lwaki nafumbirwa essimu yange ngiteekamu password. No. Which is, let me tell you something. Mukwano gwange. Tolinayo ssenga wo bwe munyumyako ku bintu biri pa. Ssenga wange era ye ssenga w'omwami wange. Wayagala omwami wa Mukwano ssenga gwange alina omwami. kubeera mukwano gwa mwami wange. Okay. Nze kasita toba nga toyagala ssaalongo wange. Eh. Sisobola kukwagala. Nze ng'omuntu asookerwako oba toyagala bba wange, sisobola kukwagala. Owalana bba wange mba nkuwalana. Bw'okyawa omwami wange mba nkukyawa. Mpulira bibyo. Ompulidde bulungi? Tosobola kuŋŋamba nti oyagala bba wange nze tonjagala, never. Oli mulabe wange. Bw'oba oli mulabe wa bba wange obeera mulabe wa famire. Okitegedde? Nkufunye. Kati abantu abasinga tebaawula bintu ebyo. Abantu abasinga tebajja kufumbirwa, bajja kwewogoma. Kyova olaba tulina obuzibu, abasajja bangi bawasa abakazi naye tebawasa abakazi be baagala. Bawasa abakazi be basobola. Okay. Oba ontegedde? Sooka ombuulire point. Omanyi okuntegeera olina kuba ng'otegeera nnyo. Ntegeera nnyo. Abasajja bawasa abakazi be basobola. By then nga be baliwo. Naye tebawasa be baagala. Olw'obusobozi. Kyova olaba ebiseera ebisinga omusajja olufuna ssente akyuka omukazi n'owulira nga kaaba tubadde baavu nnyo, bba wange yandeseewo nga munaku muzibu olukoze n'agenda n'omukazi omulala oyo gwe yali ayagala naye yali tamusobola. Kituufu. Gwe yakuwasa lwa busobozi nti osobola okulya akawunga n'okugumira eno embeera. Takwagalangako. Wow. Oba ontegedde? Oyogedde ensonga. Ontegedde wa tontegedde? Nkutegedde. Ntegedde bulungi. Omanyi okuntegeera olina kuba ng'otegeera nnyo. Jjawo ntegeera. Mufuna obunafu. Mbamenya. Nkutegeera. Mind yammwe. Gwe gwe yali asobola mu kiseera ekyo. Kati afunye Gwe ssente, waliwo. agenze ew'omuto Gwe yali ayagala. Abakazi, abasajja 99 ku 100 bawasa bakazi be basobola. Tebawasa bakazi be baagala. Era tuuka ekiseera nga gw'ayagala alina omutwalako mu loogi lwazifunye kirindi. N'akisitwa n'agenda nakyo mu loogi. Abantu ababeera e Bulaaya eyo batugamba nti bw'oba olina ennyumba ye gwe obeera boss. Kati Nnaalongo ye yali alina obutuuze. Let me tell you Nga yalina something. okubeera boss mu ki? Which is Ku good. gundi, ku Faiz gundi. Which is okay, which is okay, which is okay. Let me tell you something. Olw'okuggyako okwemamaaza. Mpulira bibi. Kankite kwemamaaza n'okwebuza amagezi. Gye bubona gye budda, olina maama wo ne taata wo. Bwe kiri. Tukuza naddala ffe abaana bakulidde mu maka kati ng'oyo omwana waga nti yakulira mu maka ga mwami. Omwana w'omwami nga bwe yeeyita. Omanyi abantu bangi beeyita ebintu bye batali. Bye batalinaako obukakafu. Bye batalinaako obukakafu. Naye omuntu yenna yakulira mu maka agalimu bazadde be. Abayivu bwe bati. Tukimanyi bulungi nti taata wa nkizo nnyo ku maama. Taata asalawo okusinga ku maama. Taata ekitiibwa kye n'entebe tetuubibwamu. Taata aba ne suwaani nga yanjawulo kati ekikopo kye. Kusula Motors, Sula Motors esangibwa Kibuye ku Salama Road. Jangu ogule emmotoka ey'ekirooto kyo, jangu okole bata, jangu ofune emmotoka ku kibanja mpola. Kakati njagala kugamba nti abakazi okuggyako omulembe guno ogufumbekedde obutamanya n'obutafumintiriza, mwosanga abawala abewasiza abasajja. Kyannaku ate kyennyamiza okulaba omwana omulenzi afumbirwa. Kya buswavu nnyo okulaba omwana omuwala awasa. Ayinza okuba takuwasiza naye nga yalinamu kasente ng'akusingako. Which is okay, kisinziira. Naye kyannaku ate kya buswavu. Ne bw'oba wasizza tolaga. Kkiriza. Oyagala essimu y'omusajja ogikebere. Kkiriza reality. Kkiriza reality nti oli you are not a man. Wadiba. Kkiriza reality nti wadiba. Era oba wadiba omuntu w'otuukira okwewasiza oba wadiba. Kituufu. Ekyokubiri, kkiriza reality nti oli mukazi, you are not a man. Omusajja asigala musajja. Omusajja asigaza obuyinza bwe obwenkomeredde mu maka. Tolina right ekebera ssimu ya musajja bamugana kuteekamu password. Okuggyako nga mulina enkolagana ey'enjawulo. Ate abantu abamu nga bagamba nti obufumbo si kunaanya, abantu abamu baakalaba laavu baakagiyingira obufumbo. Batijja. Tonnaweza myaka 4 na muntu, tonnaweza myaka 5 na muntu, tomuyinaamu mwana, omenka nti aggale essimu ye. Who are you? We mutuukira okweyanjula mu bazadde. Kisinziira. Ennaku zino okweyanjula kwa kajanja, abamu beeyanjula okulaga ku maanyi, abalala baagala ebifaananyi, abalala baagala mpapula, abalala baagala kuva ku mudibo, abalala tulaba abantu bannyo bawasa ne bajja ebintu ku maduuka ne babizaayo, abalala bajja entebe mu workshop, abantu bajja entebe mu workshop enkeera ne bazizaayo. Naliko ku mukolo ogumu nga buli kintu ekiyingira kidda ku mmotoka, kidda ku mmotoka. Yes, emmotoka zipaakinga bwe ziti, ojja obyegendereze. Emmotoka zipaakinga nga buli kintu ekijja kibayisawo kidda ku mmotoka, kidda ku mmotoka, kidda ku mmotoka nga kiddayo. Abawala bati ewaabwe, ewaabwe wafaanana bubi. Lwaki owasanga ewammwe wabi? Sooka okole ewammwe osooka owase. Kati awo ebintu ne babizza ku mmotoka. Ekyo si kyakufumiitiriza. Sooka okole ewammwe osooka owase. Omuntu yenna alina alina mukisa guva waka. Ewammwe ne wabeerangayo akasiisira togendanga mu hotel. Ne wabeerangayo akayumba nga kattaka kamuli. Omukisa guva waka. Kyova olaba abantu bangi babonaabona. Mugenze okwewasa muli mu wotero, muli mu maloogi, muli mu kkubo lya misambwa gye mwokubidde embaga. Munazaala mutya abaana nga si maama woobe? Oba ontegedde. Abalala mangi. Ebintu ebisinga wabweru, omukazi wakutwala wabweru. Oba olina okutambulira ku terms and conditions ze. Okukola emirimu. Because oba toyingiza ssente, ye yakola akasente. Problem weeri abasajja abakazi b'e Dubai, njogera ku bakazi oba ba Dubai bajja bayita UAE ab'e Bulaaya. Abakazi b'e Bulaaya baafuukira ekizibu abasajja. Abakazi b'e Bulaaya Queen yabawa obuyinza bungi nnyo, batulugunya abasajja. Bafuza abasajja, bamazeko abasajja ekitiibwa, bamazemu abasajja ak'obuntu. Abakazi b'e Bulaaya bafuga. Essente, let me tell you something. Sente n'omusajja tebirina bye bikwataganira. Simanyi nti oba onontegeera, buli muntu alina entegeera ye. Kati fumbirwa ssente z'omusajja w'abendi muleke omutulugunya, naye mwana wa muntu. Naye abakazi b'e Bulaaya bafuga, tebalina empisa embi, balina effuga bbi. Omukazi omulala asobola n'okukumma sex n'akwawabira ne ku poliisi nti omulepinga ne bakusiba. Bakisusa. Queen yabawa obuyinza bungi nnyo. Abaana, omwana n'omukazi. Gwe kankubulira, abasajja b'e Bulaaya balina ennaku gy'otamanyi. Tebalina bwogero, tewali naboogerera. Bali mu ttokya gy'otamanyi. Omusajja bwe atalina kyayinza kwekolera, beebooza n'empala z'abakazi, beebooza ne bunnika. Ky'ova olaba abakazi b'e Bulaaya abasinga baadiba. Tebalina basajja lwa nsonga ki? Beeyisa bubi, beeraba nga nabo ba queen, beeraba nti bakira omusajja gw'abeera naye. Ky'ova abasinga ba single mothers. Babendako okubazaala mu baana n'okufuna empapula. Ky'ova empapula baazongezayo kati za myaka 10 n'egi. Luli obazaaliza myaka 6 5 oba 3 ozifuna. Oli bwe yazifuna ng'atoloka. Olwazifunanga ng'agenda ng'anoba. Olwazifunanga ng'anoba nga ye afumbira kimu kufuna mpapula ezo. Olw'ensonga nti tebawa basajja respect, batokyalinga abasajja, babatulugunya nnyo, balinga baddu baabwe. Toba na ssente ku akawunti ng'olina omukazi e Bulaaya. Tolina kyoyogera ku famire ng'olina omukazi ebweru. Kwegamba balina pain gye bayitamu gye batasobola kwogera bo abasajja b'e Bulaaya. So baafuna amateeka, baafuna siri ku sina side gye ndiko, njogeza reality, njogeza facts. Nze sina side gye ndiko. Nze omusajja alina alina kye mmukuutira, omusajja bw'aba ng'ali bweru nga labadaba agenda akole. As simple as that. Ave mu bwa sereebu bannange, obwa sereebu tebabulya, ave mu bwa sereebu. Ave mu bwa sereebu eri ali Bulaaya tali Uganda. Eri Bulaaya si Uganda. Mpozi nga asituka ne mama we ne kitaawe ne bagenda. Naye woba omanyi nti gy'oli si wammwe, genda okole keera ku makya okwewala ebyo byonna kola. Ekitiibwa ky'omusajja kwe kuba ng'aleka emmere ewaka, asobola okukola mukazi we enviiri. Ekitiibwa ky'omusajja kwe kuba nti asobola okugulira omwana we pampa, sukaali taliiwo n'amugula, ojja kuwona okufugibwa ng'embwa. Naye bw'oba owulira nga ebyo tobisobola, kakkana oyoze obupale, kuulinga n'amala agakendeeze ne password zikiriza oziteekemu. Aziggyemu. Ne Aziggyemu. password aziggyemu Ne password balabe. ziggyemu kuba n'essimu aleka bagulira ngulire. Naye yamwetamiddwa yagambye era agenda mudipootinga amukomyewo abeere. It's okay, era Badaba yali wano ng'ali fine, ng'anyirira ng'alabika bulungi. Alina famire ye, alina ewaabwe. Rabadaba muvubuka mulungi atasobola kudiba. Rabadaba agamba nti ye tali ready kudda. Kisinziira bwe banaaba mu dipootinze ajja kudda. Badamu eri ensi ziri ensi zirina amateeka. Si wa nnyina. Ziri ensi zirina amateeka ate gakola. Kati bw'anaaba wakudda ajja kudda. Obwo si bwe bulamu obusoose. Ajja kumuvinga. Ate si bwe bwenkomeredde. Rabadaba baba atulugunyizibwa akomewo. Njagala obategeeza ebintu bingi nnyo bye tubuusa amaaso. Osobola okugamba nti sikwagala naye nga nkwagala. Naye nga enjagala yange yeeyo nga gwe togiraba. Abantu bangi basanyuka, waliwo asanyuka n'akaaba, waliwo asanyuka n'akuba enduulu, waliwo asanyuka n'ayambalamu olugoye, waliwo asanyuka n'ayebamba mu luguudo. Buli muntu alina ensanyuka ye. Oli abeerawo n'akola bukozi bw'ati nga essanyu limutta. Kati ensanyuka y'omuntu n'ensiima y'omuntu ya njawulo. Rabadaba ayinza okuba ayagala mukazi we naye nga enjagala ye ya silent yeeyo. Nga ye yeeyo. Ng'ate ono oba ayagala ya puleesa oba yati ey'okutijja nga tagisobola. Ayinza okuba nga bakadde be oli abawa ekitiibwa naye nga kyekyo. Nga ye yeeyo. Oli Rabadaba bamuyita Rabadaba omukyamu kyamu kyamu. Era n'okwewa ebitiibwa kyabaddemu nti tabuuza muganda we, tabuuza baani ba mu nnyumba. Waliwo ekikula ky'omuntu, omuntu tosobola kumuggyamu nekyaye. Oli mwana wa maama. Waliwo ekikula ky'omuntu, my brother, let me tell you something. Abantu amubuusa ebintu amaaso. Waliwo natural nga ekikula ky'omuntu kyekyo nga waggume, naye ng'ate nno si mubi. Nga ne mu mutima si mubi, nga n'empisa ze si mbi. Yes, kati nsobola okugereza Gravity Omutujju. Gravity munnange talina mpisa mbi era si mubi. Tugambe nti Nalongo ye yalemerera okutegeera omwami we. Okusinziira kubanga tebanamala kumala bbanga ddene nnyo. Omuntu ayigika muganda wange, omuntu gw'olabye obukulu. Ebintu bino tubiteekemu reality. Omuntu gw'olabye obukulu, ate si buli nsobi nti ojje ku social media. Obufumbo si kunaanya, nagambye nti obufumbo kwerekereza, kugumiikiriza na kusaddaaka. Waliwo by'olina okugumira nti obba omusajja tabuuza bantu b'ewange, naye talina kyagenda bakola ki? Naye mwagala kankole ki? Musajja aganyi password naye ekyo n'okifiisa n'omanya nti essimu y'omusajja tekukwatako tekola ki? Olaba omanya omanya nti bbaawo yakwanye n'okireka. Nakugamba nti okukwana si kukyawa. Omusajja wo ne waba nga akwanyeko ku ebbali, okugamba nga bugambi omukazi wakwanye nti wamuwulidde. Nze njagala nnyo bba nga afumiteko ebbali. Ne gwafumise mugambe nti owulidde bw'afumita. Eyo y'enfumita yewange. Wagusuzeko wagulidde? Owulira otya? Wansi awo wakuli watya? Owulidde kwensula? Nze bbange bw'akwanako lwentegeera nti ndi katale nti wa bbeeyi, naye nga Namawaba ali awo takwana, tebamukwana, takola ki? Asobera. Saagala musajja ali dofe nnyo aba tankolera nze. Oba ontegedde? Basiru tebakimanyi bumanya. Omusajja omulekanga n'afumitako ebbayi n'omugamba nti wafumiseeyo wawuliddeyo. Owulidde olusanyusanyu kati okomyewoko ntobazi. Okakanye. Omusajja bw'atayendako taweweera. Muleke ayende, akombooze, akakkane. Obulwadde Katonda obulwadde kintu kizibu nnyo ky'oyita obulwadde. Ndabyeko bamalaaya bangi ng'oli yenyumiza mu bamalaaya nga mulamu. Naye nga gwe watambula olwo n'olwala. Abalala babazaala nabo, abalala babujja ku bantu be baali bakolera, abalala babujja bukusanga lw'oli. Katonda yasinga okumanya era yataasa. Ate si buli musajja lwayenda nti aba yagendeddewo. Era bawukanya kimugamba nti kondomu oziraba, oyinza nozimuteera mu mpale. Kasita omanya nti alina kaneiba wali, zimutere mugambi naye togenderawo wanyumiddwa. Toyomba naye. Aa, okwana si kukyawa. Musobodde obufumbo genero. Kyetuba tuwangaliddemu. Myaka 16, 13 gita emmere. Banna. Nga tufumba, tuzadde n'abaana, si byangu. Musajja agaana buganyi kudda nga Omusajja bw'atakwanako bbali, Tomanya nti olina omusajja. Omusajja bw'atabeera ku competition tama tanyuma. Kiba kiddofe. Taba katale. Ffe ebyo tubadde Olina okubeera buli kaseera nga musajja wo omulaba nti nno alikiriya, mulamu, akola bulungi. Abatuuza ku bunkenke. Abatuuza ku bunkenke. Batuula ku musumali gwe ne baguwulira. Hey. Naye gwe mind yammwe buli bawo lwakwanye n'owaawaala ensi n'ogigamba ekola etya?